check T, check T. Mune byogero bingi naye akaseera kano ke katuufu okufuna ekyo ekituufu ekiva mu Edrisa Musuuzi. Nga sinnabakwaniriza bibuuzo byammwe, ngenda kusooka okuwaayo eddakiika entono eri Eddie Kenzo ababuuzeeko okusookera ddala, ate oluvannyuma abeeko ebigambo bitono byatuyitiramukko, then oluvannyuma nja kuwa abantu ab'enjawulo omukisa okubuuza. Naye njagala okusaba ebibuuzo byaffe bijja kuba bimpimpi, naye akaseera ako bwe kanaba katuuse nja kuba nga mbaluŋŋamya bulungi. Mu luyimba lwange Biwoobe nagimba ne ŋŋamba nti Biwoobe eno kubanga era namwe mubiraba, omuntu waba asobola okuwanika emikono ate ne basigala nga bakyamukuba nga sirendalinze, ekyo kiba kireka kifaananyi kirala. Mwabiraba. That's a question we have, questions we have. Tuba twagala answer sometimes kuva mu bakulu batubulire lwaki ekintu ekyo kibaawo. So mba nkomplainize bukomplainize, wabula mba siri mu kulwana gana na gavumenti. So n'olwekyo abantu bangi bansekerera, abalala ne bakola ki, naye ate ne muvaamu ekyomukisa nti hashtag weeyayo yagenda wala, netuuka n'okugjayo attention y'omukulembeze n'agamba lwaki abantu bagamba gavumenti weeyayo, kitegeeza ki? Ne bamunnyonnyola nti waliwo omulenzi gw'olina okulaba akoledde eggwanga ebyamagero, n'agamba nti kali mumuleete. Bw'abanga omukulembeze yampita nali sisobola kugaana, nga wadde abantu abamu bakitutte bubi, kubanga omukulembeze w'eggwanga ye mukulembeze w'eggwanga lino, muzadde mu myaka ate mukulembeze mu bufuzi, kubanga obufuzi buweebwa Katonda, teri bufuzi butava eri Katonda. We have to respect. If you respect God, you have to respect the leader. If you respect parents, you have to respect an elder. I cannot deny the invitation. Mpozi bw'ogamba nti mba muguddeko olutalo lwa Naggomola, and I don't think I'm ready okulwana ne gavumenti. Nze ndi omu eri state. I don't think I can even win. So sisobola kujemera muntu mukulu, ate sisobola kujemera muntu Katonda gwe yalonda. Katonda yamanyi lwaki omuntu oyo waali era akyaliwo. So nali nyina okugenda, kubanga okugenda kwange ate kuyamba naddala abantu abanfolowinga nti omwana ali eyo ayegomba Eddie Kenzo. Bw'alaba ekifaananyi nga Kenzo alina omukulembeze w'eggwanga, naye kimuwa amaanyi okukola ng'agamba nange wanudde ndituuka ku muntu oyo nga nkoze nnyo. It's a challenge to all of us. I think it was a good thing, and I thank God for that. I don't think I made a wrong decision. I feel so blessed to meet the president and we exchange something. Nayogera naye, nambuuza ebibuuzo byambuuza lwaki onvuma, ne mubuulira lwaki, ne mugamba era nali sivuma wabula nali complaininga. Era bwe bagenda okuanalyzinga music wange nga temuli kivumo wabula mulimu complain. So awe tuli navaayo namunyonnyola nti munnange nno nze manja era nanyagibwa, naŋŋamba ekyo tujja kukimala. Ne mugamba naye video zenkola ziri expensive, nzize ntoba nzekka, naye I believe nti si yange nyina we njituusizza, kubanga nyina we ntuuka ng'abantu abamu bali tebamanyi nti Uganda nsi, era nga bw'obagamba nti Uganda bakubuuza eri Nigeria, kiri mu Nigeria oba kirimu, naye ne bategeera nti actually ensi erina ne flag, erina n'abantu abalungi abagezi. I think I deserve something. I deserve a token of appreciation. Naŋŋamba kizibu kikyofuna, ne mugamba nyina obuzibu mu kumakinga music, mu kushootinga videos biri expensive, neetaagamu ku buyambi. Omukulembeze yaŋŋamba nja kukuyamba, ne mugamba nti neesinze nzekka, n'abalala balina ekirooto kye kimu, ne bakyalemeddwa okutuukayo lwa nsonga tebalina ssente
zikola bintu biri ku standard yansi yonna naŋŋamba agenda kubayamba yaŋŋamba ffenna agenda kutuyamba so byebyo byange awo wetuli wetuyimiridde neyanza webale nnyo Kenzo ndowooza ebimu ku bibuuzo ebibadde bitambula bibadde mu nsonga ezo owa pulezidenti wakimayo ki oli wa people power lwaki wagenda ewa pulezidenti ng'oli wa people power ebibuuzo bibadde bingi ekyo kibuuzo sookiddamu ekyo kisooka okiddemu nze mpagira people power ne siri munnabyabufuzi people power kyansanyusa people power our power amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe kirowoozeeko tekitegeeza mbu ate nze ndi wa DP ndi wa FDC ndi wa NRM nekitegeeza people power our power amaanyi g'abantu ge maanyi gaffe bw'ogaana okukkiririza mu kigambo ekyo basikutegedde oba tolina maanyi naawe basikutegedde that simple as that. I really like the word. Sigenda kwefuula nti nze mbuuza akaseera kammwe mwabali wano kubanga mmwe muyina ebibuuzo ebingi mwe mubeera n'abantu gye mutambulira abalina ebibuuzo kati mmwe muyitamu mmwe okutuuka ewa Musuuza ati njagala kufunayo ebibuuzo njagala ebibuuzo 3 byokka kantandike n'omukyala ladies first bagamba ladies first tujja kozesa kano ladies first Jebaleko amanya gange nze Mary Nambwayo bankola ne Bukedde TV ne Bukedde Olupapula ekibuuzo kyange kigamba nti wali weelayirira obutaddamu kuyimba twakulaba ku gavana ng'oyimba ate ne Lugazi bakutimbye ogenda kuyimba ekintu ekyo okyogerako neyanziza ekibuuzo kye kirungi nnyo naye nze ndowooza olunaku lwe nayimirira ku TV ne ŋŋamba nti Seeka Busonyiye kiba kitegeeza nti nja kuyimba mu actual sense kasita ŋŋamba nti Seeka Musonyiye nenkozesa n'ekigambo nti Mulilla Musonyiye awo kiba kitegeeza seetaaga kumumiitinga seetaaga kumunoonya naye musonyiye namusonyiwa kiba kitegeeza nti okuyimba nja kuddamu kuba ensonga lwaki nali nkimenyeewo nga ŋŋamba nti waba tasobola kuvaayo n'agamba sole bayithawe ku bibuuzo byennyina byebyo byebimu nagambanga nti omuntu yagamba nayogera naye ku ssimu ku vidiyo nga mulaba ndaba nimuganye n'ebizibu nange abijja tereza tofaayo ate ne bamubuuza bannamawulire n'agamba mubuuze eki bali baana ba busiraamu nali musuubiramu statement egamba nti Edi gy'ogenze tukusabira naawe gy'ogenze tukusabira teyakyogera yagamba wakoze decision ennungi wali weekwata ku kisogasoga agenda awase nnyina ne ŋŋamba ayi bigambo bino nga bikyuka nnyo ate ne mugamba nti nze saagala bingi nalumiddwa wanvumya amagufa ga mmange yafa naye gamba at least sole n'agaana okugamba nti sole omukulembeze ow'eddiini I had so many questions nemanya kino ekintu si kitono it's not small at all kubanga omukulembeze w'eddiini atambulira mu kifaananyi kirungi tasobola butagamba sole bw'aba teyasobola kugamba sole there is something behind it tuleme kubeera abaana bato ekyo nkibalekedde naye ng'okuyimba nja kuyimba kuba abawagizi bange tebakolangako musango erinze banjagala nnyo sisobola bahatinga lwa muntu omu I'm a very good entertainer and right now I'm the best entertainer 2019 Africa ekikwatagana n'egyensula sijja kukubuulira ensonga lwaki nyina amaka mangi neeraliikirira dde abantu era nga nsaba gavumenti empa obukuumi sijja babuulira gyensula simanyi balwa batumikaso nkumanyi ng'omu ku balavunneko oyo akuva mu pulezidenti wo kakkana sebo yabuuza bayaayi ekyo sijja kukittaka kalala ekyabalamu ne bebekulu okuntwaliwo omukulembeze simanyi ti obabalaka bwe baali naye bamuŋŋambako naye si be bantutte era soogerangako nabo ku nsonga ezo nabo bandabye bulabi ku Facebook nga ndi n'omukulembeze tebamanyi bwe natuuseeyo ekyo tebalimba eggwanga lino naye tosanga bwe baali naye bayogerako naye ku binkwatako ekyo sijja kiwakanya kuba saaliyo naye nze kyemmanyi si be bantutte
kinagiwa omukulembeze nkubulidde nasakidde bayimbi bannange nabasakidde era omukulembeze agenda bakwatirako ku videos kyenkyalinze kuba yakiŋŋambye ekyo simusazeeko busaze mukamwa yakyeyogeredde ti banno bagambe ngenda kubayamba kuba namugambye nti sinze nzika ayetaaga obuyambi wabula ne bayimbi bannange kuba nabo bakola mulimu gwa ggwanga naŋŋamba ngenda kukuyamba era nabo nja kubayamba nfuna bulungi sebo ebyo bye najjeeyo yagambye agenda kunsasula ensimbi yange gye nakolera 2011 mu stamina kuba nze nali nze yalina stamina paka lasiti okijjukira netufuna obutategeragana ne mwesonyiwa era ngaensonga zezimu kwezi okunyaga ate n'engeri gyendi nti siri munabyabufuzi nagaana okuddamu okwenyigira mu bintu by'obufuzi era kampeyini nze sikyazikuba kuba betukubira kampeyini batugamba birala bwe batuuka bakola birala togenda kuddamu kunsanga ku political kampeyini yonna kubanga abantu abo bamanyi okulimba batukozesa bafune ebyabwe ffe tufe bayitewo abafudde abantu bafudde okuva ku mulembe gwa Kawanga Ssemwogerere abantu bafudde ku Ssebaggala abantu bafa ku Besigye abantu bakyafadde ku mulembe gwa Mukulu Kyagulanyi nomwanyo ng'abantu baffe bafa kuba ate abakulembeze tubalinda bafe bo tebafa naye ate abantu baffe bafa everyday so okuyiwa omusayisi ye ansa nze ndi muntu alina okukwata abawagizi bange bonna aba NRM ab'FDC abajema abaki nembakuŋŋanya nga mbagamba nti one love let's all get together and feel alright eyo yenjiri yange bwe mba sikikoze mba mbaliddemu olukwe so awo wenkoma muganda wange omulala ezibadde nsobola kuddamu ekyo sigamba nga county government eyagala kunzita no nedda naye okusinziira bwe mbadde nzijangata statements eziŋŋambibwa abantu ab'enjawulo nfunye statements nnyingi nnyo nga baŋŋamba okuntuusaako obulabe nabayita ba mafiya nakozesa ekigambo mafiya kuba nze nakulanda ba movie nga ba mafiya be batta abantu abatalina musango nagamba ba mafiya naye nammwe abali bwe muba mutandisa okutunuulira ensonga zino abantu abakyusa zi statement abantu abagwira beti abantu abakola bati bwe muba muliyo nga mulaba social media oli naavayo nakugamba nti genda owase nnyoko oli naavayo nagamba yalyose namuvuma in fact onkoze bulungi okubuuza ekibuuzo kino nsaba ntwala akakisa kano nsabe gavumenti publicly nti gavumenti bw'oba omanyi nti nno ndi asset mu ggwanga lino nga nze omu ku bantu bannayuganda abalina ttoffaali lye batadde ku ggwanga lyabwe badde nsaba mpeebwe security nsaba obabeerayo abakulu ba gavumenti abalaba nsaba security enkuume kubanga na wano we nagenza okulaba muzeeyi era waliwo statement ezafulumye nga zigamba nti Kenzo bw'atuvaamu tugenda kumutta naye nze siri politician sikeerangako ku makya nenangerera nti I belong to certain political party nze mpagira Bobi Wine kubanga muganda wange ye musajja eyamba omukisa okufuuka kyendi nyina ensonga lwaki mmuwagira okitegeera simuwagira lwakuba mbu is a politician. I support my brother on a brotherhood basis okitegeera I'm not a politician nkiddamu I'm not a politician I'm not a politician abayini ali mu bantuukirira mbakubire campaign n'enkigaana wadde baali bampa ssente mmeka abantu abagamba mbu nnalidde enguzi nze sikiwa nti bwebakutuma abaavondeeta bwebakutuma abaavondeeta ebbanga lyenkoledde since 2014 we nafuna breakthrough sente zenkolera muzimanyi pasho mulowooza nyinza ozirya nezimalawo saagala munjogeze byama kwogera byennyina naye sikiwa nti enguzi y'omukulembeze erina kyeyinza okunkola mukama yampa omukisa nefuna obuwagizi mu bantu ne bangaggawaza sole kale sinagaggawaza I'm not rich yet but I'm not siri mu mbeera mbi
owokubiri abadde agamba ki ambuuza gyensula sijja kubuulira kubanga byebizibu byendimu era nsaba gavumenti empa obukuumi ku mbeera eyo nsaba obukuumi nno obw'amaanyi nga ne public yonna ekimanyi abawagizi bange nsaba munsabire ku bukuumi eri gavumenti. I'm not safe. Mayanja muno ogambye ku kya copyright. Copyright eno abantu ffenna tugitegeera lwaffe. Naye nze nyina engeri gye ntegeeramu copyright ng'omuntu Eddy Kenzo. Ekintu ekitunyiga si copyright. Kubanga copyright already eri mu active ensi ne internet yafuula dda copyright active. You only need to submit your music in the right platforms. Does it make sense? You have to submit your music in the right platforms. Tulina Tunikoa, tulina Bani, tulina Bo OCD, tulina ba BMI, tulina Bani. Go and submit your music to the right platforms. Your music will be claimed and you will earn money. Naye bwe tudda mu kintu kye bayita promotional rights. Mulimu kye bayita promotional rights. Nti abantu abamu naddala aba computer abamu they have to ba DJ music on wine almost spreading. But on local basis waliwo abantu be bayita bano bawasula bali babayita bani UPRS kigikakatako okusololeza abantu sente zaabwe nebawa embalirira nebawa bweyina okuzibawa. Nfe abantu abamu tetukkiriza na UPRS kubanga etubbidde emyaka mingi eyo gye tulina okukwatako mu ng'ensi nga Uganda neyita UPRS n'abayimbi nebatuuza ogwo omusango ne guggwera awo. Waliwo ebintu nga birina kuggwera ku mutindo gwa Uganda. Bwe kidda mu copyright erimu active already. Bwe submitting a music we watuufu music wajja kubeera claimed and you'll earn money. President bwe nabadde njogera naye nadde sobola mugamba kintu ekyo kubanga copyright erimu active already. Wano mu Uganda bwe tuligamba tutandika okukola copyright nti abantu tebaddamu okukwata ennyimba zaffe oziwuliriza mu ssimu, tebaziwuliriza ku radio, tebawuliriza awa. Kigenda kuwa omwana upcoming obuzibu kubanga okimakinga kigenda mubeerera kizibu nnyo. Tugenda tuka ekiseera tubeere nga Kenya kuba bagifuula active naye badijje basinga n'abayimbi amaanyi olw'ensonga music w'abayimbi tavuga. Okimakinga kizibu kuba music n'omuntu ate omuteeka ku ssimu, music omuntu ate omusharinga ku WhatsApp. Mbadde nsaba music tumusubmitting mu right platforms acclaimingibwe by internet wano mu bantu atambule for promotion. Simanyi oba kyenjogera mukitegedde n'ekyo nadde sobola kigamba president olw'ensonga kyensobola ogamba president oba abantu bonna batukulira nti bayite UPRS bayite n'abayimbi tutuule tusolovinga ensonga eno kuba sente zaffe UPRS zeezibba on a local basis. Okitegera nze saasoma nnyo simanyi bintu bingi kanjogerere ku level yange ey'omuntu w'owansi siri professional mu bintu ebikwatagana n'amateeka n'ebirala. Naye president bwe nabadde naye namugambye nti abayimbi beetaaga obuyambi okusobola okushutinga video eziri international. Ekyo nakimulekedde era naŋŋamba agenda kutuyamba. Buyambi bwe tulinda naddibwaliza kubutuwa. Saasase ndi musasi. Wonder, let's get together and feel alright. No matter where you belong, oba oliwo NRM, oba oliwo FDC, oba oliwo awanze mbaagala. Ebyo ebyammwe. Njagala tubeere omuntu atya? Kubanga bwe tuba tetwagala tubeere omu dene ekirala twagala ki? Tulwane tutiŋŋane. That's what we want? No. So ebyange byebyo mwebale nnyo, mwebale ddala. Wabula nnyina complain nga tetunnagenda. Nina complain ku nsonga mwe nayita wano bwe nafuna mu buzibu banvuma oli abantu bavayo ne bagamba aliyose n'amuvuma naye omuntu gwe bavumye nnyina maama we yafa nze omuntu yasula ebweru emyaka 13 nga enkuba ejja n'enkuba omusana ne gwokya empewo n'enfuuwa abantu ne bankuba olwa mama wange okufa ate nojja no nga ŋŋendemu ebake ate oli najja n'agamba nti yesu kyekyo kyakabi. Ne bagamba mutoddamu omukulu tasobya nga tasobeza olwedde. Ekintu ekyo kyandaga nti tetuli wamu tetuli bumu. Naye lwaki tuli divided bannayuganda? Lwaki tuli radio moze yafa nga ekimuta depression? Olwaleero wezo
yakutte ne voice note n'agikola nga wemulaga abantu bamufrustratinze naye nga yeetaaga help yakafiirwa muganda we yeetaaga kumugamba nti muganda wange janga okwekafuba niye omuntu n'avaayo mazima ddala natandika okumonkinga wizo Jackie Chandiru ali mu rihabu omusajja omutanzania yatubbira omukyala Zali ne mumonkinga omwana waffe yali agabira abantu sente naafa ekyo kyemwagala wallahi nyina obusungu n'obulumi nkaabe eviridde bannayuganda tuli divided era nsaba ntwala akakisa kano nga nkabira bannamawulire mwenna abali wano nti buli awulira nga lumirirwa Uganda eno ng'ojagala ogirabeko nga tuli happy tupromotinga omukwano mu bantu baffe. Lwaki twevuma? Lwaki tuli divided? Lwaki okwata ebifaananyi by'omwana nga naawe nyina mwannyoko n'obiteeka ku intaneti ng'ali bwereere gwe singa bibadde bya sisitawo oba mukyalawo oba mwanawo oba gwe kennyini ogw'omutima twagugjeewa? Uganda eragawo abatukulembera lwaki temuvayo ne mwogera ku nsonga zino? Anyway, abatukulembeza tubaveeko kuba nagambye kyanga n'okuddamu campaigningira omuntu. By the way, Mwami Kyagulanyi mukwano gwange ne sijjamu campaigningira ku bwa president naye nsobola omuwagira era nsonja mulonda naye sijja kulinnya katuuti kukonvisinga abantu antiiru bwalikola ebirungi ndi mu campaigningira ekisanja ekiddako nga ffenna tuli ready nti atukoledde okitegeera era namu campaigningira ekyaddondo kubanga nali njagala ajje ku level kwali naye kikwatagana n'obwa president nyinza obutavaayo kuyimbira ku kituuti naye lwaki ayina sooka tukonvisinga nti ali atya okusinga nze okonvisinga abantu nti mukulu wange agenda bakolera tandisappointing n'abalala bonna siriddamu sirina MP yenna gwe nalinyira katuuti okujjako muganda wange bonna nabagoba bampita bakalugire simanyi abamu 7 ne bagamba sijja era nakigaana era nenyumirizamu ekyo nze ndi muntu agatta abantu era ndiweringa okubagatta wabula nsaba buli ali wano twekolemu omulimu ng'abavubuka tutereze embeera enegenda mu maaso simanyi kye tuyinza kukola ne ansa ngibalekedde what can we do? Bantu bange si kirungi mwabakola ku marediyo ebintu si birungi tweteeka ku social media nga tuli bwereere oli naavaayo naawemula ekigambo kyo kya private party nakikuba wansi ensi yonna nemuwagira abantu ne bavaayo munno bamuvumye n'ogamba balyose ne bamuvuma era ensi neguwa layiki omuntu omwana yakulira ku street emyaka 5 mwemeka agenze wa president amumeeting amushaking ku ngalo alage nti naye nawe atuse n'ogamba yagendeddeyo ki omuntu oyo bw'omwagaliza omusajja ngambye ngenda kuwayo kasente okole video nti tozijjayo tozitwala tulina okubaako kyetukola bavubuka bannange ne bannamawulire ekyo nkibalekedde bwe muba mulumirirwa ensi eno twekolemu omulimo ebyo politics tubiteeka aside tutandike okukolagana ng'abooluganda kubanga kitegeeza tugenda kutandika okwetta bwe tunale nti okukuba kigenda kumbeerera kyangu kubanga at the end of the day bwema nsobola okukuvuma amagufa era nembeera proud of it n'okukuba nenkugjamu omusaayi kisobola ngenda nensanyukirako mukwano gwange kubanze namakulu nkimanyi agenda kubeera mukwano gwange emyaka gyonna ate nkimanyi ekirooto kye kyali ekyo ayagala kubuyambala ku gawuni yeyagale ati zesobola butabeerawo ku ssanyu lye bw'abanga mpisa mbanja kubeerawo mucelebratingireko kuba oli mukwano gwange mwenna abali aboogera ebingi simanyi nti mumanyi namakulu okunsinga n'omwami amulina olwaleero abedde naye ebbanga eritawera lya mwaka 10 nze nabeera naye emyaka 5 nga tusula wamu tulya wamu tusanyuka wamu tukawa wamu nkyamumanyi nnyo mpaka lwalimala naye emyaka 7 ajja kuba nsingako naye sofa nze nsinga okumanya n'amakulu kitegeeza kyayagala nkimanyi kati ku ssanyu lye sisobola butabawo kumucelebratingirako mba muntu mubi bwe banampita wallahi nja kwambala ekanzu yange ey'obuganda awo ebakanzu ebasuuti nja kuba mulira era nze nja okuba nez'amaalu nga tusanyukirako mami